Atema tuye oluvanyuma lw'omukulu Bobi Wine okuvaayo n'atendereza banakenya okumuyirawo omubiri oluvanyuma lw'okubanga emabegako basobola okubanga bamuwamba mubiri ebyali ebyobululu ate era kyaddaaki ng'akyeyongera okutalaga naddala eggwanga lino n'okubanga ate ayogera ku mikutu egy'enjawulo Bobi Wine yavuddeyo n'alabula banakenya n'abagamba nti kituufu mwalonda omukulembeze omulungi omukulembeze wamwe William Ruto naye kyemutalina kwerabira nti omukulu Ruto atambulira ku ntoliza gyeno yoweritibwa bwa Museveni Bobi Wine annyonnyola n'abagamba nti byonna mubikole naye mutegeere buli muvu omukulu Ruto gy'akola otherwise muyinza okwekanganga ensi yammwe ate mwatu eyolekedde amatigange eggwanga erya Uganda Bobi Wine yabakakasizza n'abagamba nti Ruto mwavaayo ne mugamba nga yavaayo nakakasa nga tibwabula wali father of East Africa oba father owa politics mu region eno na ye atemwa tu n'abagamba nti era kye batalina kwerabira nti omukulu ono amanyiddwa nga William Ruto atemwa tu tibwabula kyamugamba okola kyakola era n'abajjukiza emabegaka obaali baleese ekiteeka ekikomo ku myaka egy'obwa pulezidenti n'abagamba nti bwe bityo bwe bitandika atemwa tu mugenda okukakkana nga mutu ekiteeka kiyisiddwa olwate nga teri muntu n'omu akkirizibwa kubaako na kye yeekolera ate oluvanyuma lw'okuyisa etteeka bwe lityo buli omu ate mwatu mugenda okuzuukuka bwe muti ng'etteeka olwedde lyatambula dda ate nga baaliyisa dda olwo omusajja n'abafuga mpaka obbafiirako bino byonna abukodyo obwati bwabula era n'abalabula n'abagamba nti mubeere vigilanti nnyo amaaso gammwe gabeere maggule musobole okubanga ate mwatu mwewala ebintu nga bino okutuuka mu nsi yammwe nga bwe byatuuka ku ggwanga erya Uganda bwe twali twe base PROJOURN media likinga commentinga ero subscribinga.